This is the final channel binde no omukulu lumbu yegwe tuliko nga mauli regano oba opinion zino zikutusibwa ako Dreamline Pictures 256 wamune K Garden Grove College omukulu lumbu ye chigambibwa yakwatibwa olw'ebigambo ebyawula yawula mawanga okunafuya famire z'abantu n'okubavuma n'okuspreadinga obukyayi era nga kati lumbu ye yali ku social media oluvannyuma lw'amawulire okufuluma nti yakwatiddwa mu babuloga bali ababika President Museveni. Lumbu ye engeri gye yakwatibwamu buli omu akunnyonnyola bibye. Lumbu ye akomawo buli omu akunnyonnyola bibye. Bateereddeyo omukulu Muhammad Nsereko ng'avaayo awa ensonga ze lwaki lumbu ye alina okusasulira ekibonerezo kye oba ebikolwa bye. Ne ngamba okay. Kiri vero ke. Tudda ku mateeka. Buli omu asasulire ebikolwa bye. Teri lumbu ye kyabadde akola. Abantu bano babuloga ba NRM kyabadde tebakola. Bekuba kuvuma famire. Mwenda mukimanyi ku social media kuno. Famire ya Bobi Wine. Erina okuba yemu ku ezo famire ezisinze ovumwa. Okuva ku baana, omukyala, baganda be. Na iye kenyini ingo mundu. Oko kogata, familia ya President Museveni. Na iyo eriomo, kogata, familia zenja ulo ezili mukule mbeze. Familia ya Kabaka, familia ya Katikiro, Charles Peter Maiga, mongeri emu obwe ndala. Zifunye obuzibu ku social media. Wedutu nuleno, yeso omusango lero guli kulumbuye, omusango guli kupenge penge, omusango guli ku Prince Chimbugwe omusango guli kuba buloga abali batambulira kennyo people power then side eri waliyo babuloga abali batambulira kennyo ensonga za NRM okuli omukulu Isima okuli omukulu Fulufiga okuli omukulu Ashibaga Kato the Big Fish okuli omukulu Majambere oba Majambebe oba Majambere mwongeri emu oba endala Uganda wayo kye bayita president lumbu ye waba yakwatiddwa era nga agenda kuddizibwa mu Uganda avunaanibwe emisango gy'okulumya famire ezo ez'enjawulo mwongeri emu oba endala ndowooza tekyandikomye ku lumbu ye yekka. Kijja kunyuma nnyo nga buli omu ategedde nti lino lyetteeka ng'omukulu Muhammad Nsereko yagambye wagenda okuleeta etteeka mu Paalamenti. Misango gye gimu gisobola okuvunaanwa Fulufiga, gisobola okuvunaanwa Ashibaga Kato, gisobola okuvunaanwa Ismol Access. Wetutunulidde personality ya president ni president ya complaininga. Babi yebamu vuma bingi. Bingi nyo. Babi mukazi wa amani asirika. Bobi wa ini ya njini. Abana bebe njini. Ndoza lumbu yewa abagudwa ako musango. Natuwa alikuwa mukoti. Simanyi obomu na Uganda yenaso volo kufayo na alopo musango kwa ya gara. Obomu anyama teka osovolo kumbulida. Na yendo oza chandi wade chikola wona. Ndi woboli na familia yomu ntuji walumia. Ngatoli na wukaka fubumala. Woboli nebi gambe vya ula mawanga. Biwayo gira. Echirunji ku social media bulichimu chisigalako. Ruachi. Tebe ntandi kwa yoku vuna anabuli yomu. Bagamba eteka terida mabega. Eteka terida mabega. Kitufu teridda mabega. Na ye, ate kisobokera ddala etteeka olwedde eribaddewo okuteekebwa mu nkola. Lumbu ye alina ebigambo byayogera ng'omukulu Muhammad Nsereko w'abadde agamba. Mu butuufu nga nayo obiwulira weesikamu. Ekyo kyo kituufu. Na ye, gavumenti yandisose kwebuuza. Omuntu onayogera bino ebigambo ne beesikamu
ngawe kyalangiriddwa nti yakwatiddwa ku mutimbagano ku internet buli omu ali ku free and so batono nya abavuddeyo okumukalakata pasente jesinga irowoza mutufu obe muwagira kitegeeza kyekyo tirumbu yasobola okubeera nga yeye muvumu asobola okwogera ebigambo ebyo naye nga ate buli amuwuliriza alabira ddala lumbu yekyayogera yandiyagadde okyogera naye atya obanga akirowoozaako obanga alina amateeka agamufuga so nze kye nandirowoozezza mu kirungi mubeeramu ekibi Lumbu yebyayogera byonna tebisobola kubeera birungi kikumi ku kikumi naye ndowooza yeeyo erina abagikiririzaamu bangi era ogenda ku internet abantu abakkiririza mu lumbu ye bayitirivu nnyo alina okubayo omu ku babuloga abasinga following ng'ate ayogerera essaawa nnyingi wano kuda final channel story jemba nkoze esingo obunene ndowooza ebeera ya dakiika asatu lumbu yasobola okwogerera essaawa bbiri n'olaba abantu nga bali ku lumbu ye simanyi banyumirwa kulimbibwa oba balaba nga byayogera bituufu so nga tetunnaba kutwala lumbu y'ono kwanukula misango gye tusooke tulowooze ku byayogerako ayinza okuba abyogedde lwa busungu ayinza okuba abyogedde lwa bunafu ayinza okuba abyogedde olw'ensonga nti ye ndowooza y'abannayuganda abasinga obungi oba kwe kusaba kwabwe mu ngeri emu oba endala naye tebalina maanyi gakola ki googera olw'amateeka olw'okutya olwa duroni olwaki nze nteeka kuno story nyingi ku da final channel abamu ne bangamba ngenda kuvaako oyo gw'otaddeko simwagala sirina buzibu na muntu alaba story emu n'agamba ngenda kuvaako kiba kitegeeza teyajja ng'amanyi omulama gwa final channel final channel mulama gwa mukutu gwa mawulire ky'ovaolaba eri channel omukutu gwa mawulire ogwo guliko vidiyo ezisoba mu 10 lwaki kwemu gye nkoze owulirayo wantu unsubscribe nateekangayo omukulu bajjo nze nga kugamba ekintu kimu wuliriza omuntu gw'otayagala osobole okufuna ensonga lwaki tomwagala toyinza kukyawa bukyayi muntu nga tomwagala mbu nze namukyawa wuliriza omuntu gw'otayagala osobole okufuna ensonga kuba bajja kubuuza tomwagala yakkola ki ntewali nze simwagala bwagazi eyo neebeera ndowooza ya kisiru oluusi oyinza okubeeraawo ng'omuntu tomwagala ng'omuntu naye n'agenda ayogera ekintu nga kikuyamba mu ngeri emu oba endala kubanze nkimanyi teri muntu mubi kikumi ku kikumi teriyo muntu atayagalwa kikumi ku kikumi kyova olaba oli ateekako amugondo unsubscribe naye ng'ate abataddeko likes bangi okusinga abataddeko dislike kitegeeza ki ekyo kitegeeza nti gwe ng'omu obeera wandowooza nnafu nnyo okugamba amugontu unsubscribe kubanga emitwalo 10 egiri ku final channel 12 tegisobola kubanga giriko lwa nsobi kitegeeza waliwo kyenkola ekirungi weba nina ekibi kyenkoze wandiikaawo mu comment section ngambe leero zannero wano sikutegedde ky'ova olaba nze nabagamba comment section ngirekawo nga nzikule ye lwaki kufunirako feedback ku kikyenkola okitegeera kufuna feedback eyo kikyenkola kikye nina okutereezaamu naye kye sijja kukkiriza kwe kutandika okundikiteetingira ani aba ku final channel gw'oyagala olaba gw'olaba story ng'omuntu oyagala mulaba tolaba ky'ova olaba views zaawukana story zonna teziriiko same views gwe gy'owulira nti toyagala giraba gyensonyiwe gy'owulira nti oyagala okulaba girabe kuba kati onoovaako onootegeera otya ekirungi kye ntaddeyo nti kikkwatako
So nze ndowooza Lumbuye waba ine misango gye yakola baji musomere mateeka n'ebibonerezo byajyo asavinge ekibonerezo kye. Wabula we wabeerayo abalala abakola emisango egyefaananyiriza ku egyo nabo babonerezebwe mu ngeri y'omu mu ngeri y'emu kireme kulabikanga ewaliwo agaana n'ebyana kuba eyo y'ensonga etwala sympathy vote ew'omuntu omulala ne balabanga ye mu mutulugunya butulugunya ge magazi ge nandiwadde gavumenti nti let the law oba let everyone be equal to the law naye wanaabeerayo eno fulu figa nga akwata famire ya Bobi Wine n'avuma n'ateeka wali definitely applied force equals the reaction kitegeeza neno wajja kubeerayo akwata famire y'omukulembeze oba y'omupi oba yakabaka oba yaani mu ngeri emu endala naye azza omuliro tosobola kubanga gwebekka alina right y'okuzza omuliro. The same applies to opposition. Nti gw'oba ovuma eri kusobola okuba oweereza bigambo kyekintu kimu ekiri kwekalakaasa oweereza jjinja omusajja azza ssasi naye ati tosobola kugamba aweereza jjinja nti biveeko kuba waliwo ensinga zi Palestine zaani zirwanye ne Israel teziri giwangula bazikuba ne zituula ku ttaka naye paka nga you have negotiated ne mutuula wansi that is when there is peace kubenga olina amaanyi gatya abaganda balina olugero bagamba amaanyi tegalya kube n'amaanyi gatya peace togifuna mu kufufugaza ogifuna mu kuteesa tekola banze njagala nnyo ebintu by'okuteesa era we nteesa naawe nti kino ne kino ne kino ne kino nakusobeza nsonyiwa njagala nnyo mu nsi muno ekintu kyensinga okwagala kwe kunsonyiwa because mba nfunye chansi obutaddamu nsobi eyo ate mba njigiddemu so nze njagala nnyo okunsonyiwa njagala nnyo okunsonyiwa because I am not perfect era nze sirina kizibu mu kusaba kusonyiwa because mu nsobi oyigiramu so fena nga abantu tusobya naye ekiraga nti omuntu olina ky'omusingako kwe kusobola okutegeera nti naawe oli muntu osobola okusobya n'osonyiwa because we are all not perfect kyenyinza okugamba ekyo. It is the final channel binde no pendowoozayo ku bintu bino nga ebitambula free Lumbuye free this Bobi Wine okuvaayo okuwandiika ku Lumbuye kiringa ekyamuzaaliddemu ebizibu naye Bobi Wine ye musajja gwe mmanyi ali very calculative tasobola kubanga yakikoze mu nsobi yakikoze akigenderedde era yategedde ekiyinza kivaamu gw'omuntu oyinza omulaba ng'omubi ng'ate wali abamulaba ng'omulungi Lumbuye ebbanga lyayogeredde waliwo kye bayita stray enga poliisi ebeekuba oba egumbulula abeekalakaasa waliwo amasasi ge bakwata nevayo negamba they were stray bullets zaawabye mu butuufu waliwo abakaaba kuziwabye naye ebeekoze omulimu ogusinga obunene okukakkanya obujagalalo mwalaba ekyali e South Africa singa olunaku lumu wabeerawo okwekalakaasa poliisi n'ereka abannayuganda nti beekalakaase we batyo nkakasa Uganda esobola ofuuka nga South Africa mu kwekalakaasa okwo ku South Africa kwafaamu abantu 300 lwaki poliisi yalemwa okwanguyira okwekalakaasa okwo okugumbulula. So ebintu ebimu mu birungi era mubeeramu ebibi ne mu bibi mubeeramu ebirungi lesoni ki gye tulina okuyigira ku kino. It is the final channel binde no I'm out.